spread it, taste it, and love it. Festive Margarine. Anti wekumide ku lutimbe gagadde Salam TV atengo oyagala kubeera nti wenyulula ove mbatamanyi obeeko ne kyotegeera kale tukwaniriza naffe twakusiikidde siikiddedda mu butuufu ebisomesebwa wano oli bw'aba abyekutteko bw'otunuulira emitimbagano emirala olaba ng'ojja kukyusa obulamu bwo mu kaseera nga kano pulogulaamu y'enganzi Dawa Special egobyobumale ku mayengo ga TV yo Salam TV pulogulaamu eno ekutuusibwako bannaffe aba Chapa General Enterprises banonno bakolera Prestige Margarine Prestige yesiyaji gosa ku mugaati go omugaati ne gukuwoomera Prestige yesiyaji gogenda okuteeka mu buugi bwo bufune vitamin A ebirungo ebimubaamu byonna tuline Sheikh Yasin Kiweewa era nga bulijjo bwe tubeera naye tugenda kutambula mu kitundu ekisooka nga tulaba okwetekeratekera mavaani omusomo Part B ate ekitundu ekyokubiri kiwoomu nnyo Lwaki lindirira njya kwanjulira nga tumaze eddakiika ezinaasooka amakumi asatu insha Allah. Ka Sheikh asooka atubuuzeeko kuba bingi ebiri mu nsi omuli abantu okufa n'abantu okufiirwa. Sheikh. A'udhu billahi minash shaitaani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma ja'al hadhihi al-majalis khalisatan liwajhika al-karim waj'alha fi minzan hasanatina yawm al-qiyama. إنك ولي ذلك ومولاه فنيم المولى ونيم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير تمويبزا الله أتوانغا زيزا ناتو سولوا ليرو نتشاري مبانتو أولام وابسا توانغا ركمو أنجاقرا نتمسابا الله توانغا ركمو أنجاقرا نتمسابا الله وطابو تفولي ربولونجي تمسابا الله جل جلال ورنكو لفرن ولوا ليرو الفولي نتمسابا يكسينغا كروغلو اللهم آمين أبيري موسام زبينجي نغابو يجد olabye ekyenda by'oku Northern Bypass awo abayiseewo kalipagano k'emmotoka kabadde kangi naye ntegeezeddwa nti balina omwana damu gwe basse ne bamupakira mu kutiya ne basuula ku mabbali ensinga tukyawangaala n'abantu abalina emitima bwe gityo n'ogamba nti ngenda kunyugunya munnange era bunaba kiro muteekebwa mu mmotoka ngende ensula ekitereke ku kubo okusaasira kwa Katonda kugenda kutubeera wala kye tulina okutegeera baganda bange bali batulaba nti buli lwotta muntu munno kakasa nti akusooseyo busoosi naye obudde bwonna ogenda mugoberera n'ekibuuzo kye njagala weebuuze nti fumiitiriza omusajja oyo lwaliyimirira mu maaso ga Allah naawe ng'olyawo nga tukyalina twanyi twonna agambe mukama we Allah nti saluhu mukama wange Allah oyo mumbulize lima kataladi yanzitira ki sikakasa nti anse ntuufu gy'ogenda okwanukula mukama we Allah ogirina so bagamba abalabi abatulaba nti bannange tutereze emitima gyaffe zinaku zino nagamba nti iri munsomesa nnyo abantu emitima gino gitereere hamza emitima gy'abantu we ginaatereera ensi ejja kubeera nsi si gyonna byonna byolaba ebiri mu nsi emitima gy'abantu mifu owangala n'omuntu gwe omanyi olina muntu ng'olina nsolo n'okubanga mu bino okusinga ensolo so baganda bange kitaalo abaafiiriddwa omuntu waabwe ali ku Northern Bypass awo simanya ayinza n'okubanga waffe nga situnamba kumutegeera ne tusaba Allah jalla jalaalu bannanyini ye abasaasire n'abakikoze oba babikola ebintu ebifaanana bwe bityo mwekubemu mu mutima Allahumma amin masha Allah Sheikh Yasin atwanjulidde kyannaku nange mpiseewo ne mmulaba naye Katonda abeere ng'atusasira Sheikh eggulo twabadde ku muntu engeri gye yeteekerateekeramu omugenyi ng'ate omugenyi gwe tulinda fena tumanyi ya Ramadhan naye ennaku z'omwezi mwenda ndoza Shaabani tuba tubuzaina ku ntono ddala ziringa 23 amakumi abiri teziwera 23 23 tezikyawera tuyingire Ramadhan kati omugenyi oyo bwajja tumukwate tutya tumwanize tya watu tambuzaako nga kote kulu kyensaba mu kitundu kyaffe ekisooka otwongereyo insha Allah bismillahir rahmanir rahim nga tukyali mu training yaffe eyeteekateekera match gye tugenda okuzannya nabaga nti kati Shaabani ono tukola training finishing ya training tubadde mabega tweteekateeka kakati tweteekateeka
olwetwe kateko olusemba yu. Tuberenga tuyingira omwezi gwa Ramadhan. Anas gusiba alhamdulillah. Twalabye gula ensonga nga tano ze twakomyeko. Twagala okubeera nga tusijja akasubika folwaliro. Ensonga gye twalabye esooka, twagambye kisooka saba Allah okubeera nga kutuusa mwezi ogwo. Buli muntu ebeere mu duwaze ng'awanjagira Allah okubeera nga atuuka mwezi gwaki gwa Ramadhan. Ekyokubiri nti weebaze Allah nti okyatuuse wano w'otuuse, okyali okati oli ku njegoyego za kubanga oyingira Ramadhan, kubanga nga bwe nabagambye nti wakyaliwo mwezi mulala kati ekiriwo nnaku ennyingi ennyo ziri 20. Kitegeeza bwetugaani 20 ne wiikisi 3 tezikyawera. Kubanga wiikisi 3 ziri ennaku 21. Ne kati zino ziri ennaku 20. Ekyokusatu ne tugamba nti sanyuka olw'obulungi obuli mwezi ogwo gwa Ramadhan. Kubanga kati oli mu bawoomi nga nti ngenda gusiiba, walisanyuse olw'ebirungi by'ogenda okubeera ng'ofuna. Omuntu ng'anaawasa omugole, omulaba nga ye asanyuse yeteekateeka ennyumba agitereeza n'agiteeka mu kaalanje, engoye n'agula empya, yenna n'omulaba nga musanyufu alina kiyeteekateekera. Kati bannange naffe tulina omugole wafajja Ramadhan, twali baddeka n'akaseera ka kusanyuka. Tewali kikugaana sanyu eryo diraga waka n'ennyumba yo osobola ogiwunda. N'ogamba nti ennyumba yange nagiteekamu ebimuli omwezi guno ogwa Shaaban gwonna. Abantu babuuze nti lwaki ogitaddemu ebimuli, nti nti ati omugenyi akola ki? Ajja. Omugenyi ajja. Ne tugamba kye nti kuteekawo burnamuj wakola waka plan gy'ogenda okutambulirako mwezi gwaki gwa Ramadhan. Bw'otaateekawo waka plan gy'ogenda kutambulirako mu Ramadhan, Ramadhan egenda kuvaamu ng'ofunyeemu njala na nnyonta ng'ekusaze. Ate bwene kusala banga dene nabi yatuka nuga nti Rahman fumri'i. Kigambe Rahman fumri'i kinaya nabi jia kuzisa. Kitegeza nti omuntu byonna byakola bifofagane. Tolina kyofunyemu ku byonna byokoze. Ramadhan bwene kusangawo negenda bugenzi buki bwetyo. So kola waka plan ya Ramadhan yo genda kusiba otya. Ne tugamba ensonga gye twakoze myeko, ne tugamba nti tandika kola program era ya duwazo zogenda okusaga okusukozesa mu Ramadhan na adhikari ezenjawulo. Kubanga duwa za Ramadhan ne adhikari za Ramadhan zaawukana ku duwa ezine za bulijjo. Aisha bamubuuza nti nabbi yasinganga kukozesa ye dhikiri ki? Naga nabbi yagambanga nnyo nti Allahumma innaka afuwu tuhibbu al-afwa fafu anni. Ebi adhikari ya Ramadhan era ndoza mujulira rahimallahu al-ayyam. Allah asasire ebiseera obyabeerera nganga biseera. Eyadhikari eba edhikiri yali emanyikiddwa mizikiti gyonna. Astaghfirullah nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Fokusoma kwaffe okutono manyo omuntu ayinza kati waliwo ebintu nga mbyogera olina yeewunya lwaki sheikh akyogedde. Ennaku zino ngamba nti abazungu gye baakoma okutegeera gye bakomeza n'obusiru. Abazungu bategeera nnyo, bakoze buli kintu kyonna, bino byonna byolabye ebyuma bye tulina wano bya bazungu. Naye ate n'obusiru gye bukoze ki? Omuntu ayinza okugatta wakati wa ate aba wakabenje nnyo oyo agatta ebibiri. Agatta amagezi n'obusiru. Kyobola bwe bavudde mu magezi gaabwe gye gakomye kati bawasa nsolo. Bye balese pulogulaamu omusajja awase musajja munne. Kakati ate obwo obusiru ekika kyabwo obutetenkanya ne woyinza okubuteeka ne wakola ki? Ne wakubula. Kakati naffe bwe twasome nnyo ate ndowooza oba ne twonooneka. Kubanga ebigambo ebitegeerekeka eby'Oluwarabu ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah nkakasa nze Yasini nze Hamza nze Abdallah nti tewali asinzibwa okujjakaani Allah astaghfirullah nkusaba Allah jalla jalaluhu onsonyiwe ku bye mbadde nsobya oluvannyuma lw'okukakasa nti gwewe kokola ki gwewe kasonyiwa n'ogamba nti nas'aluka aljanna fabadwa ntukusaba ki ejana wa na'udhu bika minan nar nene rebe ntete biri iyo kati wete biri iyo mu Ramadhan obeni enyimbe eno gye bayagala okutereza ya Hamza nawe omuntu yasop oluwarabu lwa bika bibiri kibaita oluwarabu shi'ri ne nathiri kibaita oluwarabu lwonna waliwo ebigambo ebijjanga bya bulijjo nga bino webitusoma waliwo ebigambo ebijjira mu fomu ya shi'ri nga biringa bitonto nga biringa ebitontome ekitonto mu muvu oluyimba ne Qur'an eri mu fomu eyo gwe osoma surat ar-Rahman nosoma surat al-Qamar nosoma surat Maryam
nesure ndala nebosoma kahafizi fanagana nebosoma ensoma ebayemu kakati oko siku yimba ata okuyimba yirimu nayo jinyingizizamu walio bajita al-iltizamu fi al-iltizamu fi shi'ri al-islam walio kubaita okuyimba okusilamu Allah kwa yogela ku Qur'an intu washwara yatabi'uhum al-ghawun alam tara annahum fi kulli wadi yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun lakin illa alladhina amanu okujjaka bachi abakiri okujjaka abakiriza okuyimba kasita kuba mufumu ya busilamu kutontoma tekuina tabu kakati ebyo bigamba ebyayogerwanga bye ezadhkari zali zimanyikidwa ntizachi za ramadhani irange bozuri omanya ntiramadhani yakozechi eyaballani yatuse aisha wagamantu bamubuza nti nabia singanga kosa yezikiri chimu ramadhani yaganti allahumma mkamwange allah innaka afuu gwe musonyi tuhibbu alafwa oyagala nnyo okusonywa fafa anni kolachi sonywa kati tugambye nti ezadhkari chagandi kumbi idadi burnamuji in fact one number 5 to akwendo kweno ye number mukaga kumbi idadi burnamuji khasa li dua take up program ye dua ze zenjawu wa dhikr na zikari zachi zenjawu muramallani muno gamenti nyine dua zange zenjawu kusebize ebyagana kubanga wano eno mbuno mwezi gwa Allah gwa kusumulula buli chowulira ntikoze chi chesiba take up program ogamenti ze whenever mutalawu yeno kujisala wa mu jamaa bwenava mutalawiya kusawa tugeze tawiye gwe sawa nya kangezo kugulabanga sawa gizwe ndokuda 5 sigenda kudai kulaba mizanyo ku TV kubanga ramadhani ategena kutuka to mizanyo ku TV zinendala zi buitirire kujja kana salame yafe salame yafe ye kuteka mu mudu ya ramadhani nebala za atebwa kujja bujja mu mudu yachi ramadhani urumaro kusibuluka weka pa nga filimu zitaandika obuzanyo bukola ki butandika katubonoga amanto ogende n'obuzanyo ramalano ruegenda yobuli egenda ne bweba second yemwegenze eba inene nyo kakati gambe program ye dua ugamenti sawa 5 zinagenda kutuka ngandi mubulire zigenda kuwera munyama kitundu atobuliringa nabukoze ki nabuvuddemo kubanga bali abalongofu Allah yayogera ko yagama tatajafa junubuhum anil mabaja tadajafa junubuhum embirizi zaabwe zesamba ngobuliri nenda bakola chi yaduuna rabbahum nda echi lwachi besamba obuliri kusabani Allah wa kanu kabilu min al-layli ma yahjaun echiro bera kanga ko kitono nyo wabil asharihum yastaghfirun matumbi budde barera nga bazukusenga bali ku istighfar sibo chisibo choka asi chisibo choka de bechatu kanga msiba tenga chitidira kakati nawo chekugamba ebizibu byolina olina ebizibu okuva waka omchala olina ebizibu omwami waka olina ebizibu abana bo bonna bajudde bizibu amakago gajudde bizibu familia ye judde bizibu ekitundu mwoli bizibu egwanga bizibu fenna tulijudde bizibu katutu ramadhani tugenda muye kamala bizibu Allah agenda kumala bizibu emiryango gye guru twale gye jjo agenda jigula ajigula lwachi kumala bizibu byaffe kakati kumbe idadi bunam jihasa li dua edua zezo kwata neka exercise book kati oziteke mu gani njagala kino ne kino kubanga otasteke mu exercise book oje kutu otuka mu ramadhan nola muntu nga asimbye olukono amazo kusala asimbye olukono kitegeza time program gye teka teka ya ramadhan era ramadhan basimbye olukono akakadde keyandi senyo dubur kulli sala buli wala yange sala ya kagwa dua ya mustajab tosimba rukono osabe Allah si checho wa dhikr mwenye wale na dhikari zenyendo kwe kwa atako edhi ya dhikari yezu zenyini yezu zibaga mba ngante zidi ya tizo oba kwe kwa atako mkumuli deche mitegeza hadithi ya nabi sallallahu alayhi wa sallam agati walu kalimatani edhi dhikri nisibida abantu bigambo mmeka habibatani ila rahman Allah biyagala nyo ne hafifatani ala lisan kululimi wafiru no byangu byakuitako ate thaqilatani ala almizan bizito ya nyo mizani zafe maso gani ga Allah subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim ebi biga bibiri bi subhanallahi wa bihamdi ne Allah wasajja abali batagenda bwalabu kusomanga fwe twagenda bebe bibaberanga ko ezongo lwachi
walabanga ramadhani zaabwe nga amnu wa baraka mirembe na mikisa butebe nakatola ifo wetuli ramadhani mbasome sabino nayo byaga ati ha koze ramadhani etuse obatu mali yachi kasama billah balite bachi buzanga ku twasibanga ramadhani nga mungu alinga ganti ebulichi ibaita fruit ha ebibala ndi bibala mu ramadhani fende nga muyitirivu ebikajjo biyitirivu amapera mayitirivu emiyembe miyitirivu naka tuli kimu kya musawo lwati kya musawo bino byabizire byabirete ebyo buli lwokola zikiri zino istighfar ashhadu an la ilaha illa astaghfirullah allah jalla jalaluhu nga abireta nga abita kaluhu iye tonjukabira gamba nuhu nti fakultu staghfiru rabbakum fakultu innahu kana Gafara. Bwana testigfaru na abaso niwa chechi nadirira. Yurisiri sama alaikum. Midurara. Enkube genda kuja. Nga ya etonya nga ya baraka. Nye etonya buu nga ya baraka. Chiche chuka. Wayomdidu kum. Bi amuali wachi. Wabanin. Nesente musawu zigenda kubamu. Oroga ambasita gafara. Astigfaru. Wayomdidu kum bi amuali wabanin. Sente zigenda kubamu musawu. Netemugenda kutawana kunonya ddagala lya kuzaala. Mujja kuzaala abaana abakyala nga temugenze kugamba nti mubire mpeke n'abaami temugenze tebaba maze baguza biragala. Lwaleero genda mu kibuga buli akutta akadomola lya atunda akadagala atunda ddagala lya maanyi ga kisajja. Allah yatugaya istighfar. Gamba astaghfirullah ibintu katabitele. Bi'abidukum bi amwali wa banin wa yaj'al lakum jannati. Amalimino gagenda kuddawo gabaze ebintu. Weji anlaku manhara. Azkari. Kakati. Gwemgada wangariye ya ndaba. Eno ya Ramadhani jetuogira kuhu. Take out program. Nga yeya ulidogenti enu program yange ya kusaba Allah. Program yange ya azkari. Wenyezi mwebye nja ulo. Azkari zino chitegeza chinti. Allah musuta. Allah muwana. Allah muogira kuhu. Allah muwama yinjage. Mbwono wa Allah mayinjage. Agenda kukulila. Kulamba emiru wa guru wa kuroza kuhu. Ebintu waguru okuloza ku Allah byagenda kola ki okukola Allah byagenda kukola okukola fo bali abantu abategeera Allah ne balemera ku bino bino Allah ebakola yange ebintu waguru okutegeera ku omuntu ebintu waguru okutegeera ku mchi ku omuntu okukwaguru okutegeera ku omuntu abali batayina bana batega bazala mu bukadde ndaramaze kuluziga hope Zakaria azala mwana ngali miaka 10 n'okusoma ne yategeera butegezi Allah Nadda wali na musaba mukasonda. Nawe abana babula. Sente zibuze. Ramadhani etuse funa kasonda ko. Fanadatuhu almalaika wa huwa qa'im yusalli fil mihrab. Yali mu mihrab kyekifo ky'omuntu ekibanyikiddwa wasalira. Nawe bera na kafoko mu nyumba. Omanyiki ngo kamanyikiddwa ndo wali wenkola ki? Wensalira. Bonna bonna abategeera Allah. Allah yabakoleranga ebintu. Ebintu waguru okutegeera ko muki? Kwa muntu ekigambo duane zikiri ebyo bibiri ebyo tekina chechita chechimanyi bolware otya binene otya mundu otya ngeduo kusinge mundu oli bagadi ngenda kuandikira emikono omutyango kusinga gani nja kukubesese esasi bali kuba lisobola kuata miss obandi bakutwale mulagu ne bakujanjaba na yene dua yote kuata miss kubanga iya bandi iduuni bichogwa boka gwengamba astajib lakum Ngenda okwanukula ngenda kula ki? Ngenda kwanukula. Ekino kyekyali ekyokulwanyisa ky'abalongofu abaasooka bo bakitegeera. Kuwanika mikono. Mikono abalongo okuva ku bambiya alayhi salaam. N'abajjanga abalongofu ababaddirira bo bategeera ekyokulwanyisa kyabwe maaso ga Allah kikamala bizibu byabwe dua. Adamu bwe yasobya Allah Allah okumuddiramu yawanika mikono. Allah namuddiramu. Sipa chari, nuhu abantu be, bubama wakumujie emira. Okubela anga Allah, yatomye se mkua joga antipa firmi ya lietia. Kubanga Allah antifa arsa, agamba, yasa mazi okuva mugulu, bima imun hamir. Na mazi nga gajia kuchi, wafajarna la arula uyuna, nesuo nezi, nezita, faltaka limao ala amri nikadukudir. Agaveri na agaveri nga sisi nkari, duwaji ya sabu. Duwaji ya kulachi? Yes, sir. Ibrahimu ye, alayhi salam. Ateja saba nasuka nekno mtu ya roza, anti mtu wabisaba.
kubanga wali omuntu byaloza nti babisaba naye ngaate buli kintu kisabwa Allah. Ibrahimu yasaba Allah n'agamba gwekyo obwongo bwe kibutakujjirangako yamugamba nti waj'alli lisana sidqan fil akhirin, nkusaba buli agenda okujja mu bantu nga njogereko bulungi, genda ononyeeyo omuntu ayogera ku kudayimu obubi ne bwaba musamize. Nsaba abantu bwe baba banjogereko bulungi nakyo nakisa mu dduwa surati shura yakisaba Allah nkugambye genda kabe musamize tayogera ku kudayimu obubi. Kakati ife olw'okwega yaalirira tulabanga Allah kasitobwe tavu bafa bulaba kitufu abulaba ne waliwo abeetaavu abantu ba Allah abawanise emikono bo ne bamulagedda nti Allah ffe tuli beetaavu ddala tukulaga nti tuli beetaavu. Nabbi yagamba nti bwe mba mumusaba mumusabe dua da'watul masakin, na miskini bwakola ki? Miskini ye muntu atalina kaalina atalina kaalina bw'aba asabe dua omulabiranga embeera gy'alimu agwana okuweebwa kanawe tandika okweteekateeka omugambe nti Allah jalla jalalu njagala kumusaba naye ngenda kumusaba ntya teekateeka edduwazo genda jangu bahamuza abantu bakuyigiriza edduwa bazisaba batya beteekateeka batya nga bagenda okusaba Allah bakozesa bigambo ki obagambe bamasheikhe nti ekizibu kyange kino nekino nekino naye Allah ayina amannya 99 nabbi yatugamba nti faduuhu byamusaba mugakozese nga mukakola ki nga mumusaba kino ekizibu bakozesa mannya ki kubanga ojja kuweegera sente atugambe yamumitu kubanga omanyi nti gwakwata yamumitu atuyagala ki oyagala sente kakati kekaseera kano kyebagambye nti kumbi idadi burnamu gikola programu yo khasa lidua nga yakusaba wa dhikir abantu bakwata nyo nti mu ramadhan tusabira abafubuka nedda abafutu basabira ne nawe ebizibu byo byennyini kugambye eyo sizoni kyovula nti Allah bayajogeraga nti naku mbale yamu madudat nakuki sizoni ye naku mbale bwegende bekoze ki kati bino mina bitegede wano mu Shaabani tweteketeke tugenda kweyambisa tutya sizoni eyo. Echo musambu bagante aizim ala igtinamiha wa imarati awqatiha kitamula na kirje tuvako marira ngoli mushabani muno ala igtinamihi nti ramallani ugenda jikozesa dala wa imarati awqatiha obudde bwa ramallani ugenda kuweyambisa bugenda kuyamba kasama billah nkulayira muganda wangalia ndaba bw'otaamalirire kweyambisa budde bwa Ramadhani bwe bugenda olugirangirira bwekappa Dr. Blafiz ajja kulangirira ekibuli olunaalangirira bwekappa nga ye Ramadhani obudde butandise yatambula nga bwolaba kalimi kesaawa nga bwolaba kalimi kaki nga kalimi kesaawa bwekatambula kati olubula nti bayangiridde gubonese kakati gutandika pulogulaamu yo obudde gaye nti buno obudde ngenda bukolemu kino tolinda abantu linda nyendako 10 ezisemba yo mu Ramadhan torinda bwonosoma enjogere ziri ku Lailatul Qadr kubanga abantu gadi mwe muri Lailatul Qadr nabwo onosoma araul ulama endaba zaba manyi ku Lailatul Qadr ojja kwewu mutyari yimiridde okuva mu kirebe kisoka mu Ramadhan pake kirebe kisemba yo kati we malirira nti obudde bwa Ramadhan muno ngenda bukozesa bulungi sina okadde ka kunona sina okadde ka filimu sina okadde ka kulaba mipira sina okadde ka kuba matatu sina okadde ka kudda okuleekana sina okadde ka kudda kwa kumala mu bintu bitali mu kuyomba tebiriyo Ramadhan ebitabikola ki tebiriyo tojja bitegere kujja kongo bitegedde kati mu Shaabani butuna bikugamba mu Ramadhan ojja tunenya ogende sheikh yo gwante mwabi tugamba before gwante mwabi tugamba bika kaluke kadde akokubera nga tukozesa obuddobo Ramadhan obudde gwayo tweteketeke tubikozese bulungi Allah jalla jalalu yatugamba fa idha azama al amru ensonga yonna bwemala okubaawo falau sadaqullah wala kana khayran lahum singa bakola bulungi Allah byabagamba kikyali badde ekirungi gyekibajje bali kati azama al amru ensonga ya Ramadhan yakubaawo falau sadaqullah singa mukakasa Allah nemweyambisa Ramadhan okubeera nga mugikozesa obutuufu bw'okugikozesa ebiseera byayo ne mubikozesa bulungi kyekyali badde ekirungi gyemuli era kyekirungi gyemuli naye weteeseteese obana kati okyagaa nti nje kasita nnaku zikyaliyo bwagenda ennaku 20 ezo nyingi nedda muganda wakati kanuke kaseera kwata ekitabo kyo
wandike ndi kino nekino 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 kino bwera malami egwa bidekere mungu bende byange nabigambyani nabigambye egwa ekusaba 70 Allah kiriza bana kiriza na gandi alunzikiriza eyo ndi ngitichinze ekoze echi yetuse ene si ne dunia na dunia na akhiru jako mazobbi wangula kasta Allah kiriza kasta Allah bino wuddo kwelambisa bulungi no siba bulungi no ba mulungi mungu na gandi alunzikiriza e dunia na akhira ojako mazobbi wangula olwo kuba Allah kiriza naye ekizicho tuna tetweteka Songa yomnana baga Ramadhani wenebe tandise muganda wangalia andaba baga ibda ubikuwa wa hamas wa nashat bulicho ibada jokola jitandike na mani atengo lako jikoyo jagala togandika nene mtalabyo ojisalengo sumagira bwebe tlabye gendo yimiride obasalire lako munana gendo salo munana binashat bwezira abiri musatu gendo sala abiri musatu abagende makka bo ba makwebe kwa bo bo mwa Ramadhani ogenda ku Makka gwa bo mwa Ramadhani kubanga iyo omuntu yebakamu luvanyima lwa salat subhi ne yebakamu katonao nazuka na sala duha sala na sala ishrak tugende ku sala ishrak njube baba yakavayo ruzukse no sala duha sawa sawa zonga satu no sala duha nuona abako ne weteka teka buri olutuka olunga otandise kwamba ekibaitango bikula atengo byagala kibaikuwa ngo bikosa aman ngo ibada yo nango yagalo jifunemu ojikola ngo laganti ujagala soto siba kwejjako tosala kwejjako tosaba kwejjako azkari tozikola kola ki kwejjako buli kintu kyonna Allah yagamba Yahya namganti ya Yahya khudhul kitabu bikuwa Nkwade kitabo kino nechikwate bikuwa nachi namanyi onga olaganti ochyoliko ochetaga choliko kitu kyabunanyiziba kane kino kyembagamba ti eno ibada jetugenda ko tulagenti tujikola namanyi nawa tubatumpye ola kitu kama akajanja abati bakutegera ndi dalili mu Ramadhani Ramadhani haji yacho ndi Ramadhani haji yacho se Ramadhani haji yakozeki. Bokuwa kusaddaka luba kwade wakumanyi walu abantu bamanya muzikiti. Tewo mtu nuli agenda kusaddaka ezi 12. Agenda kusaddaka 10. Katibaga bikuwa bakulabe nga enako nsoko tandise ni 5. Erudda ku mutwalo. Katibaga musajja atukire ddala. Yategedera. Duliyaba bwinda kadikama tiswalano jamu muzikiti. Kaakati bikuwa bakulinde ku kumkaga kitundu ngotudde muzikiti. Osoma Qur'an ni watu jimanyi katigeno wajimanyo mugambi ntimpisamu wanu utandiko kujua okuwejesa abantu ndero baga nemanga Qur'an ejimula banukutabiri mu 8 only enukutabiri mu 8 yi Qur'an nemperezezi yeah chechukola Qur'an nezi kule menukutabiri mu 8 tezenkada zilinga guno mwezi kwa February simwa muntu yatandika mu February muno naga ndi February we yatandikira buli unaku ngenda kwa tenyukuta ya Qur'an eji nemperezi yayo singa kati muntu asoma Qur'an mu February munako abiri munana zenukuleza kulana abiri munana efete tuifako twa ibada zonu twagala zikola kigayalo mabwe twagadde sheke njaga kulutwala ko mukumula mu senyoko kuli ekirimi ruwakadde kenda bakagenza ate nawe aliyeyo njagala owumule muko ngendo okujja sheke mukumula nga nawe oyina bingi byoyingiza mu byasose kube byokubiri bigenda kubaamu echenja ulo. Tukena kuda mchitundu echeo kubiri, tulabe umura, umura chechi mu Ramadhan, awababa genze okula mageye Makka. Katu umule mkatontochi usakalimiko. Programu ene kutusi bako wanafe, abachapa General Enterprises, abakolera TOS, sabuni obuunga, gote kama urugoyero urueru, nokera kumachano uru kunyanya nejama, niruvamu bulibutai, nebibyo nebibabi alu yingide. Mugendo gule TOS mbuliduka, oboji wali kurafiki building duka namba 3, omufune kubeye yobusubuzi kati umune mtudda tochuza kalimi so our spread it taste it and love it Prestige Margarine. Spread it on your bread and it can make you grow stronger. Okay.
sweet majorine is good for everyone. When you eat it, it makes your body grow strong and healthy. So always spread it, taste it, and love it. Prestige Margarine. What if you could boost your most loved entertainment? We're up in the ante. Upgrade your DSTV package and we'll boost you to the next higher package at no extra cost. If you're on Access and step up to Family, you get boosted to Compact. You know what I mean. If you're on Family, step up to Compact and we'll boost you to Compact Plus. That's an absolute ripper. And if you're on Compact, step up to Compact Plus. You'll get boosted to Premium. It's gonna be lit. Step up and we'll boost you even higher at no extra charge with DSTV. Omumanyi wa Salamu TV wa 2023 ona simbu kidemu gie omwaka guno full package baba jango wangu lebuli chinto chiri muno twetolo de Uganda yona mutwe gugwe kukwayimirira kibuzo kukibuzo ngo wangu labintu jango lwalero we wandise ku Media Plaza olugudo chira road okulirane sunyo lya mafuta ya City Oil we wandise no mutwalo gumugoka ngo wangu labintu taka pichi pichi kwa sahija ofuke hajo bahajati ono Mwanyi wa bili abili mwesa tu sebi ntu dala. Awagidwa tawakal travel. Banabatu alabala mazikola hija ne umula. Nesamuzi abakuli robu mpuanchi mpuanchi. Ebisera byokuza yabana mu masomero tebite kwa kukalubiriza na katono. Eno kusimba nyiriri mpanvu kino kalipagano kabibuka. Simanya kuzunga na banka siripsi. Kati osobola okusasula school fees z'omwana wo ate n'okola n'ebirala ntoko ku ssimu ye ey'omungalo. Ekikola kyangu nnyo. Nigabunyizi *5*8#. Ugoberera ebikulagiriddwa oba okozesa app ya MTN Momo. Ate kati okola ki olwaleero? MTN Mobile Money Uganda Limited erungamizibwa banka enkulu eya Uganda. Ready, taste it, and love it! Prestige Margarine! Webali nyumu ganda ange okwe kumira kutimbe gagade Salam TV. Era nsubira ntino viwado nsubira. Okuvaje tuata andikide mpaka wetuli ozobifuna. Kakati programu ene kutusi wakuba nafa abachapa General Enterprises. Ngabo olabi umana gamba Prestige. Umano yumugulire ka Prestige. Akatono n'ogunene. Bwaba agenda kusomero muwe gunene kugenda kumala ko tamu bwaba aliko ka uyizo mugwirira katono wakamalira uno muongera ajja kufuna ebirungo byonna ebibeera mu vitamin A omwana alya Prestige bomutunulira abawanja ulo genda mbuli duka ujja kufuna Prestige margarine genda mbuli supermarket obogende mu chikubo ku Rafik building bona agula Prestige ujja kuba wagende program ya fe 80 wa dawa special ekutwale mitala wa mayanja wa mune wanu wenyini wewaka notegera ebifao Sheikh na kulika mukumu alhamdulillah rabbil alamin tugale mukumula nga tutadde wanyuvu wesagala ndeke muntu atulaba muloko nsaba ofundikira omudakika ezitasukanya njagala tulabe ko kuumula eyo muhija eyo mu Ramadan ebetie make bismillahir rahmanir rahim tuchage na mpola mpola hamza mushabani munonga twalo kuteka teka abantu bano bayingire mu Ramadan nga bategedde nti bayingire mu Ramadan abantu muntu ayinza kubanga bulijja badda kule kintu nenga tamanyi lwaki yala babulabi wajadi na aba na ada umar twabasanga yalaba yasanga bajjajja basi basiba ne kitawe na siba ye bulijja sibulo kuba bakula ki na abasoka basiba no tukutegeza kati nti oli kukicho vakubiri tata ya siba nejaja nakula ki na siba nange nsiba ero inzo kubuza omusiramu wafeyo umubuza no mugamanti lwacho siba nanga ndati kusiba nange ndaba bakula ki batata basiranga jalo si otuko mu Ramadan ngo tekedde obukulu bw'omwezi gogenda okula ki gogenda okuberanga osiba to siba byotategera te siba ngo tekedde buli lunaku obukulu bwa buli sekendi ekuyita ko mu Ramadan ngotegedde obukulu bwa buli lunaku lwogenda okuberamu mu Ramadan ajja kusiba ebintu ebikunyumira era abasiba ebintu ebibanyumira oli agamba nti anze Ramadan kasitetuka abamu n'endwadde ziwona oli aga nti zaalusa nnume ebbanga lyonna n'olwokubanga atuuka mu kisiibo nga yeteeseteese alusa nezisuuka
atawala nezituka butusi atuka mbira malan andi na malan egenda okutuka nga yedalikiri dedda ramava nezijja ulinako olucha kati tugamba abiri omutima nga gukuba 19 omutima nga gukuba 15 omutima nga gukuba anagenda okutuka mu ramallan nga yeretedde ndwadde zabadde kola ki taina naye omutima gukuba lwaki omutima gukuba nti tamanyi bukulu bwaki ntu chakula ki chagenda mu businga akitegeera nti ramallan kyati yali badde asabye akyasaba Allah naku zino zikendere Allah ramallan asangewo zikendere ramallan akola ki ajja abasawo bano babatujjanjaba baina eddagala erisinga obungi lye balutuwa counseling kutuwoya woya era bw'ogenda w'omusawo nayogerako nayo bigambo bibiri bisatu ogenda kulaba ng'obulwadde obugadde bukuluma bukendedde nasulako ekiro kiramba ng'erinnyo linnuma n'olwatuuka w'omusawo nenjogera naye ebigambo bibiri bisatu erinnyo ne litereera oba tebalijjamu sawo nanga ndi lyakujjamu naye ng'amaze ebigambo byeyogera nange ebigambo bugambo ne biwu byawonya erinnyo buli bulwadde okugamba kansolinga eyo naffe katuba kansolinga tugenda okutuuka mu ramadan nga kyetugendamu tukyagala tukiwankawankira ekyokukola tukimanyi omuntu atuuka mu ramadan yeyongera bukodo nze amza tewali kintu kinnuma wale uganda mu ramadan nga kubuuza nti abawarabu tebatuweerezaayo ku bintu nanti bagabi applications kati batandise ndozuwandiika ate ffe akasente katono mu uganda tewali muntu alina sente nyingi mu sitali iyo ate tewali muntu alina sente ntono abawarabu tetumanyi obulwadde bwe twalwala nafsi twalwala kibaita obukodo bukodo obutuli mu twalwala obukodo omuntu osobola ddala bulungi okugamba nti ŋŋenda kugula buli ekidumula ky'amazzi oba ŋŋende ku luzinga kime ekidumula ky'amazzi ekyo nkifumbe friji muziine ewaka okiteeke mu friji abantu nga basibuluka n'obukopo buno disposable osobola obugula nogaga nti abantu amazzi agasookerwako gaagano munywe mazzi buzi totaddemu na kwinkyo oba kirala olina kyotaddemu abantu bageetaaga nga basibuluka nefe obukodo bwe bwatukulembera fe Hassan al-Basri yagandi yasoma Qur'an nasangamu aya 9-9 nga zikubiriza abantu kusaddaaka n'obulungi bukola ki bwokusaddaaka mulimu aya emu sheitaani ekulaga nti bw'onoosaddaaka ojja kwavuwala ne Hassan al-Basri aga nti abantu bakakaseemu eya sheitaani ne balimbisa 9-9 9-9 ziraga bulungi bwa kusaddaaka zonna emu shaitani yeganda shaitani yaidu ku mulfakiri yegamba nti bw'onoosaddaaka ogenda kola ki ogenda kukwavu kwavuwala abantu bakakasene emu ne balimbisa 9-9 ensonga lwaki tubateekateeka omanye nti kuba kusaddaaka saddaaka kyenfuna walala abantu abasaddaaka amza bwogenda muzikiti wana Uganda mtu wakera musa ugwati nalabanga mulimu mitwale 2 na mitwale 5 asituka busitu sinatambula 2 ne 5 nga yingiri wana ayagala labi akwati musa ugwati alabi mu 10 antone wo 10 na ba musa ya agira chikwe chinusu na akasuka bwati kakati neche chyo ndachinja lwachi bambi bantu bano bakole chitu kibatamanyi asaddaaka naye nga tamanyi bukulu bwa kusaddaaka bukulu ki ate omuntu singa aba asaddaase mu ramadan kizitowa ki kakati bino byetwagala okubeera nga ramadan egenda okutuuka ng'omuntu yeesunga bwesunze okusaddaaka omuntu yeesunga bwesunze okubanga alina emirimu emirungi gy'agenda okukola twagala tubeere mu training eno tugende kutuuke mu match nga buli muntu yeesunga bwesunze omuntu ng'akoze training entuufu bw'otuuka mu match bw'obanga oli ku bateebi weesunga kuteeba ggoolo era olyaga nti eno ttiimu tugimaze kubanga training nungi ne kochi yabadde mulungi yakochiza eki kati kochi akochinga tuli mu kochingi kati tukola ki tukochinga twali tugenda okuzannya match ya ramallan nga buli muntu akakasa nti mpira ngusambye bulungi onga weesunga omuntu asambye bulungi omupiira gwa ramallan Ramallan newe gwako na bibi yagamba nti omuntu yali yegomba gubere mwaka mulamba
wabuwe guwa kuli na ganti ya wabuwe guwa kudi. Itaandika ulina ngalaba. Ya, ame mkwalaba tegenda. Tiateka teke wabulu unji. Ilaka di mbagamba wabu. Kana kasera kakuteka teka bantu bafi. Tupalagechi wagenda ku chizito wachi. Chirunji chi, wetu wetu watambula. Inshallah, mashallah, ebigambe vinyuvunyo era inshallah, luna kuruenja, tugenda kujia wakati. Shekhe, omwezi ku ogujia, ogwa Ramadhani, abantu bagenda genda muhiji, muumura. Na yu umureli bajogira kubi inji, era abamu bagamba, yinkana nkana hijia, tetujimanyiko chetuagalo kutegele kufajoli. Omuntu agendo kutambula viwa na agende muhijia. Muntegira yu muntu uo wansi. Etali ya ilimu yeda. Asubirenti agenda kutambula atia. Buatu keyo bichebi korewa. Bismillahirrahmanirrahim. Allah tukantu wa atimu lhajja wal umrata lillah. Omuntu wa ibadezo bili. Allah tukama antibuli muntu wa zikula zikule. Nga zikula kuruwa Allah. Tegeza nti ibada zikuluwa kuruwani? Kuruwa Allah. Tezikuluwa kabanda beto umami tojikulo kwa mchala. Mchala tojikulo kwa umami. Tujikula kuruwa Allah. Umura okwa ukwada kuhijja. Hijja eine miezi, eine naku, eine bisere bigere. Katisawa zimtuweza ganti ngenda mahijja. Kubanga tenaba. Ne umura ibada beda umu waka guna. Lai nso kwa wachula wa ganda fibagenda, nivagenda. Newe chatu kakumra ya Ramallani, atene chibira anga chesufu. Kuwanga Nabi sallallahu alayhi wa sallam, ya tuku ujua ndia, na aganti umra joko li demu Ramallani, yenkana anga hija joko zengo li nini Nabi. Sallallahu alayhi wa sallam. Joko umra ja Ramallani, ibanga hija joko zengo li nani? Nini Nabi. Kakati, yensonga luwacho la wanti, siwa ni wafe Uganda yulika. Ensiyo na... Bali mkete, bete kateka, kufuna kuibada ya umra mwezi wa Ramadhani. Hamza minimo jafeji tukula, ibada za tukula. Allah azifula anti za mzinzi, za amani, za ankizo, kwa nsonga bidi. Ensonga soka, sharaful makani. Echifo ibada yu mwekole dua. Chifu ibada cha mweko zechi? Mweko le dua. Ibada ebifo bisi ngana. Nebo tupa wane wafe. Ebifo bikola chi? Bisi ngana. Omuntu wa genze muzikiti. Eswalaye ya uka na kumuntu wa salide waka. Kati ebifo bino. Biankizo nyo. Mubiafo bino busilamu. Makka. Madina. Kudus. Wali masjidi laksa. Ilai nsongo lwa chitu wala wane mahadithi. Nabi sallallahu alaihi wasallam anatuganti la tushaddu rahal illa ila thalathati masajid. Bubango ya gala mpela ezisuse kuzinazo. Ogena nga mizikiti ya meka? Esatu. Na agama nti masjidi ni hadha gunogwango gwe Madina wa masjidi al-haram no gwe Makka. Ni masjidi al-aqsa gulio gowale gwe kudisi. Katisharafu al-makan obukulu gwe chifo bula gomulimu busilo mulimu. Echoku mili sharafu zamani. Ebisero omulimu ogwo ogukoleddwa. Sharafu zaman kati ono agasse ebintu bibiri. Agenda mu umra. Agasse sharafu zaman yeyambisizza ekiseera kya Ramadhani. Adina Ramadhani otandika kujitematema. Naye genda Ramadhani eringa ekikajjo kimanyi. Ekikajjo bwo kiryo kitandikire n'waggulu. Joko mukutika wansi gikomwa buwomu. Echitufu. Katendele Ramadhani jibwetu wifana na. Buli joji kwa mojige, uli nwako wogenda kwa jibwikubwa, obwomu jibwikulachi. Jibwikumwa kujia. Katibana wafe, echo yirimu yu wajitegira. Beya ambisa nye na kweze 15 wezi semba yu, umwezi kwa Ramadhani. Sharafu zamani. Adi sharafu zamani, nebaji katako sharafu ni makani. Okuru wevi sera. Ne babugatta n'obukulu bw'ebifo. Omuganda omutu omugezi w'Oluganda agamba omutuufu nti gujja bagira. Ekifo kya kitiibwa. Ekifo kya kitiibwa. N'ebiseera ebikoleddwamu bya biki? Bya kitiibwa. Ensonga lwaki baganda bange mbakubiriza nti mweyambise nnyo musabe nnyo Allah kisooka bawe ssente
ate mukoleko ibada ya Ramadhan. Abali abajitegera. Abajitegera. E Makka nalabake Makka ngenyunyi zileta abantu nezibateka na ku hotel. Enyunyi neja mpaka ku hotel. Ku hotel. Bateka teka uwe. Wa ensi mwamza atamuna jiraba. Ensi ya chuka da. Aha. Feje tujimize bya febya katanga simenye ensi ya chuka. Bategera obukuru bwa Ramadhan. Era wanuweja kwa kubiririza abatulaba. Nti ebintu ebyo bibiri byegatta sharafu zaman ne sharafu makano obukuru bw'ebiseera n'obukuru bw'ebifo ne mugenda ku ibada ibada zino ibada nungi nyo kuswala tugeze kuswala ngo gisala ngo kulembegwe imam amanye swala nga imam akulembede swala ayiswalaje kulaki ajitegeera bwana kulembewa imam nga swala tajitegeera ojja kubera nge soloji sadde no givemu nga baganto ina chofunye kwa muinzo okwera bilanga tamanyi okola kibuba aze bobasa azera ketano aze kwa saza kati olwale tugenda tukulembera abantu tubatwale Makka ne kati abantu banji ero sanga abantu e Makka no ganti yatadde mu sente yazze mu kifo kya kitibwa ali mu bisera bya kitibwa necho kola nga takimanyi ya kulembe duwa taina chakulachi. Chamanyi. Nasanga kaba antu Allah imujulize. Swafa ne maruwa. Nga baji genze bajeto olde minundi kuminena. Swafa ne maruwa. Nga bajeto olde minundi kuminena. Andi bagamba. Nti okwetu la wakati swafa ne maruwa. Minundi musamfu. Kati ye ya looze ya bakulembe. Nti buve swafa no gende maruwa. Echo chitundu cha murundi. Buve maruwa no de swafa. Oru mulundi gukozeki gwede gwede emirundi 14 alese yabara kugenda nakuda banange byebintu Allah yagamba mu Qur'an nagan fasalu ahlu dhikri in kuntum la ta'lamun Qur'an yaga Allah gani mafarratla fil kitabi min shay tawali kintu kyonna okujja kunga Allah yakikutegeza buli kintu kyonna kyogenda okukola fasalu ahlu dhikri tomala gagamba ndikastangenda Kaduwe wabalimba limba umula lukumu bitanu, simanya meka. Buhuza lukumu bitanu, nisasula. Ngenda kola chi. Ishu siku linye nyonyi niti ntuse Saudi Arabia. Oinechi akutute. Umula ugena jiko la dalanga umula bwe kolebwa. Na kunyumiza wano, nengama nalamu na Uganda. Bwaba jari andava. Na bamula bawusi, kwanga sali umu. Avude kunyonyi. Aing emizizo, ya ingi deda mizizo. Vesti ye cha mulimu munda. Ayamba denenga tuze butu ne stokisize. Nemba agotuwa ingi denda mizizo. Ntie mizizo chie shekhu wafeti ya tugambia. Echizimicha tuina wanukati. Uliya mtu wa yateka ke mkofira. Na ayamba dene kanzu ngafuka shekhe. Bagenda ke Makka. Na ala wanga bisoboka. Na gandati te kutuwa labantu. Habange. Tumanyeje tulagadala. Ibade jetugendo kola. Kubange vye before. Temi malaga tukikamu. Bituke mujje kuiraba nga abogende Makka obe Madina wana bipande biruwanga twaruwa waruwa abantu watakirizi wagenda yo nga bote bakirizi bakula chi kugenda yo nebwe Allah akulonze bwa bakulonze na kuteka mu bagenda yo ati tochizanyira mu togufule muzanyo togenze katemba ogenze ku ibada eyenna kuengere ziba kugeredde nga bakuwa visa eyo bisere ebigere oli mu ebitukuvu Ne foro yetu wagufude muzanyo. Mugende na abantu kakasani dala. Hiji ajitegeera. Umura ajikulachi. Ajitegeera. Weyambisa akakisakano. Akaramallani. Ekumonoga tevi bidi. Kwa hame Makka yenjini. Ne wato geze muramallani. Makula. Atoga teko ramallani. Ebigamba vyo bigamba Allah. Ngo kakasani dala. Wanu wafe bugenda. Noga anti nyeze. Unyinzo kubano nyeze sama President Museveni. Okusama kuange kutuka. Kukulachi? Kutuka. Kutuka. Njiza no kuita mwala DC. Kusumulero okutuka. Njiza no kuita muminista. Kusumulero kukulachi? Okutuka. Mwema mungu nampaka kisaka tuka mstate house. Nyingani katindiru dawa. Mstate house bigambo genze bie tukiza. Bie, bie vifana gana vyo nangawe bie ogende. Hakati kutuse. Kumahbatul wahayi walu ya sima na gani. Obubaka wange buke buvewan. Owali awal baiti wudhi alinansi. Owali nyumba Allah jiasoko kutera wabantu kusisi. Wali. Oino kunye nyebizi. Ogeze kumultazimu. Nene multazimu tomu manyu wali.
baba urukunu liyamani shekho tamumanyi kaba mtu yale babetolo tamendi batandikane wanu fasalu ahlu dhikri banange sendeza mwenze zinuma nebo watu tambude nange kale tambula goka kasanti omuntu binabitegera inshallah shekhe ambaika marizana ka abantu baba ne binebye dunia abano musawwe abanero yawe nebi no byamungu ayagala buli yale kasafu na laisi ngulu atambu dakozechi kangende naam nsaba shekhe mudachike mukuba jinsigazayi kati omuntu omwa magezi ayitewa encha wike jasoli inshallah la bwana tubera tubera wamu nja kusaba otunyonyole mzata bwaba atambula atambula ati na ye olwalero omuntu asaba ku magezi ayinza agenda atya agende nani ngabo otugame mbu baba banji banji sije gamanti negundi banji abatwala abantu eranga kibakuzisa abantu bakikola ki bakimanya nenze mbaniriza mzata and others mujitu tambule ko fenna bamubuze kubatambudde ko nabo ibindi bintu twabisoma muntu gama nti obadde mu system yokusoma emyaka egisukka 20 ngo soma busilamu obadde mu system ya hijja ojikoze emyaka egisu muri mu 15 vaccine 15 kuwanga natandika 98 myaka emeka nga ndi mu system wena ate coach wange Sheikh Nuhu Muzata batte nkakasa ndi chemba kugenda kukosa chimanyi mashallah mashallah Sheikh Yasin Kiyogo tubadde naye inshallah mande jao Allah bwatu wobulamu ne tubanga tuchali naye nganafe wetuli ngena mubuze kibuzo mu kitundu cha fecho kubiri twachi wadde yicho cha kulaba umura eyo mura mavani egendetya atunyonyole okuva wano mpaka Makka bwe bayita mu buwonvu nobuga tubutegere obo lyawo omanye nawe ngeri kijogendo kubera ngo kula muhija programu ya lero iyo kanjikomekerereza wo wetuji okujja akati olunaku oluwike ja inshallah tuberenga tuungereza oko banafa abachapa Gen Enterprises beba kutera mwaka sente mu program ene nganzi genda ogule ekimu ku bintu ebikolebwa chapo japo tuwagide genda wali mu kikubo duka namba 3 Traffic Building chona chona abo guzeyo ojja kuba mwagizi wa program ene nungi omteste somanju zimbera Hamza Mlindo Allah tusinka nyolala abankumire So I spread it, taste it, and love it. Prestige Margarine.